Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Nkuleetedde eddagala eriyitibwa omuzaŋŋanda. Omuzaŋŋanda bwe gutyo bwe gufaana nga bw'ogulaba. Omuzaŋŋanda guba muti, muti gukulira ddala. Singa gufuna ewantu nga tebagenda gubonyaabonya, gumenyaamenyako buti, gusobola okukula bulungi nnyo ne gufuukira ddala omuti oba obuti. Kuba bumanyi okukula nga buwerako ne buwanvuwa nga budda waggulu. Guyitibwa omuzaŋŋanda, eddagala eryo bwe liyitibwa. Abasinga baliyita erinnya eddala, erinnya eryo eriyitibwa omusasa. Abasinga baguyita omusasa eddagala eryo. Nabagamba nti ebiseera ebisinga eddagala eriba n'amannya agasukka mulimu, agasukka mu abiri, ebiseera ebisinga amannya ago bagatuuma eddagala eryo mu kusinziira engeri gye lijjanjabamu, ng'olina okulikozesa ng'okozesa erinnya eryo lye babeera balituumye. Aha, ebiseera ebisinga eddagala balituuma amannya naye nga basinziira mu kiti bagenda okulikozesa. Kati omusasa gwegwo oba omuzaŋŋanda. Omuzaŋŋanda bw'olaba ng'oyagala okugwawula ku bikoola ebirala, otunuulira ebikoola ebyo engeri gye bifaanaganamu. Sayidi emu ya green nnyo, sayidi endala erimu olwa yellow yellow, nga bw'olaba ebikoola ebyo. Ekimu okiraba, sayidi emu eba ya green nnyo nnyo nnyo, ate sayidi w'okikyusa sayidi endala ate kabaamu ka yellow akatintini, ng'era bw'obirabye. Gwegwo gwe bayita omuzaŋŋanda oba omusasa. Lyeryo eddagala lyaffe bwe baliyita. Eddagala eryo nno lijjanjaba endwadde eziwererako ddala, lijjanjabira ddala endwadde ez'amaanyi ez'enjawulo. Ekisookera ddala, omuzaŋŋanda guteekebwa mu byogero by'abaana. Kyo njagala mukimanye abazadde, omuzaŋŋanda oba omusasa guteekebwa bulungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuwala ne mu kyogero ky'omwana omulenzi nga bakyali bato. Osobola okubiteekamu bulungi nnyo nnyo. Naawe omukulu osobola okunaabako omusasa ogwo oba omuzaŋŋanda. Oba onaaba gubeera omuzaŋŋanda, bwe kityo bwe kiri. Oba ogenda gukozesa ku nsonga y'ekyogero, gubeera omuzaŋŋanda. Mulowooza okitegedde bulungi nnyo, bulungi nnyo. Osobola okugukozesa ku nsonga y'emikisa bulungi nnyo. Ekintu ekirala, abalala bagukozesa mu ddagala ly'obeera ofunye, okugeza ng'obadde ku bya bizinensi, kufuna bakasitoma, bakasitoma bakuddukako, osobola okugukozesa bulungi nnyo ogwo omuzaŋŋanda mu ddagala ly'obeera ofunye, nagwo obeera olina okugugattamu. Okitegedde? Aha, omuntu eyakubulako, ng'onoonya omuntu eyakubulako mu ddagala ly'oba ofunye, ng'oyagala okukoowoola omuntu oyo n'omuzaŋŋanda, nagwo obeera olina okuguteekamu. Nabagamba ennaku zino njagala mbateereyo eddagala eryo ery'amaanyi eritalabikalalabika nga tojja ddisangayo ku nneeti. Njagadde ndibateereyo, just gwe weetegereze engeri gye lifaananamu, kigenda kuba kikuyamba, ojja ddinoonya, ojja kuba olifuna. Kati naddala ng'ogwo omuzaŋŋanda mu butale balitunda, balina olw'ensonga nti ddagala lyetaagisibwa nnyo kuba ligenda mu byogero by'abaana abato. Aha, ekyo kye bayita ekyogero oteekeddwa okuteekamu omuzaŋŋanda. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala eryo mulyetegereze n'amannya mugakwate. Singa obeera olyetaaga, just ogenda bugenzi ku YouTube n'ogenda ebasaakingira n'owandiikamu erinnya ly'eddagala ly'oyagala. Osobola okugattako kati nga wano n'ogamba nti omuzaŋŋanda Kyayiti, liba lijja kujja bulungi eriri ku channel eyo eyitibwa Kyayiti. Nkugambye eddagala liyitibwa omuzaŋŋanda oba omusasa. Bwe lityo bwe lifaanana ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.